Kaba. Mwe! Nyam! Eh eh. Mujala food ye. Food denganga kete bo. Masao Eve. Aba ange kuvadinga bwe bakakumbitanda byabalwadde. So Eve wa suzocha. Amango kugaga kete ta save yozukuka. So temza. Kuvadinga mubera mbitanda byabalwadde lino dwaliro. Twakoye nnyo banange twatambudde akagenda akawerako. Mukigaali wa sibayi naye yasuze wano. Twasuze wano ne fude. Naye ogeda yakedo ogeda mpita. Mukyala jangu nyambeko naye. Nga mpulira nkoye ninzira ko oluba. Ne yali mukulongoosa agyeyo. Naye ze kikolwa kye mukoze sikyagadde. N'olunaku n'olu. Nolumu, temusoba kubera mbitanda byabalwadde kati abalwadde tubateekewa. Twagambye kati yenjero gye tulongoosa nyendo. Ate n'ebitanda singa tumuri n'abalwadde tugamba katugende ku ddwaliro. Kati musawo wabadde oyagala tusule ku kkubo. Nze ebintu by'okubeera wano nga mwebaka mbitanda byabalwadde nze tebinkolera. Bambe musawo, nkusaba tusonyiwe, naffe tumanye kye twakoze si kirungi, naye twabadde tetulina option endala yonna. Naffe tukimanye kye twakoze si kirungi. Toyetonda nnyo ono wange, ono musawo Eva, ye wange. Nze musawo Eva, nze ndi mukwano gwo. Nze ndi mukwano gwo, nze n'obunsulawo. Siri mukwano gwo, kubanga n'emirimu gye twateesaako kukola gyakulema. Buli kaseera jaketi togiggyako. No, jacket, you're a hands, no. Banya, Jajangi, a jean jacket, a chola, and Jagaran. When's the Gambo Charlie to boot over? I've been put out and about with him. Patricia. One made a check as a genius ever say, is it a quick Nigerian name? Tomany Mulembe, never your civil yard to race it. The mock will be a cock, Steve. Stephen's a name, answer better. Estimate and get a tassel at you quarter cut. Nothing going now, Gamboro Sabeda busy, Gargans of Kunonia Kumidim. Nga wobi manye bibi. Echikuna eba na edano woleleza nyo Muganda o. Ate era Muganda wange sora mulekerera bwentyo. Omuwoleleza nange mwagala naye lwakuba. Byakola sibi ebintu byateekeddwa kkola. Ye muntu yanditudde nga waneno nanninda buli kimu kyonna kyonna ne nkireeta. Oba tugende tumuleke. Yate era twandigenze kubanga nange mpulira mbikoyi. Oyinza nga ekyemaaniwo ku kyalo. Oba bamuwa sitampu nga simanyi. Naye mula naye kyemanyi agenda kudda. Yes, yes. Yeah? How are you, Patricia? Ate gwaja yes, sir. Sante go kiss. What's a yes, sir? Mura, wale, chwa ate ya senyeza. Oh, ya dati na puna hapa. Ani. Ya fukambo chupa, ya tanava. Ani, ya kwecho. Na kunyonyula, ni mkambe ibida personal hygiene. Nize nstuwa alumu wa welu. Sini nyangoyo, oyo ya kumambi bucket, negunyilo. Mwenezo kuchupa ansani kilaku. Oh, da kubile simu kato jikuwata. Sorry, bambi, simu yonu na jese, munu munda. Nando uzangenda kwangu okomao. Niyati na mumine nso, mwadi mwine soko kubesimu. Iye, fetu watu maintu genda kusanga wa nengedi jota ina munile. Hey, come on now, usi kumbaye na nobu jiruwa. For example, ilamba jika tingeze kula kajiru kani, nini mfune ni eche guru, wakwanti umkazi msani sana nafumba vutogu. Sigabi. Yes, Steve. Aba chia mani ya kuwa stampu, kati ingo gendo. No, mani ino kubati sanga uovi mani na hawe, kubanzi. Nebeza unakusino. Ancha kubile simu tera kwa chino. Na chijoba wano wali. Omurimo tugunde manga. Omurimo na gukora. Na ye ninyogera nena chijoba. Agenda kwe Tereza. Tuwa yogera ko na yogera ko na ye. Sina kugamba mu Tereza wa muja wano. Kubibili na kugamba kochi. Wangamba tumugobe. Ate na nkwasa nye chisa. Kati yojari bwa nada aja kujanga yeterezeza. Rushite waziriza sente zange zinakuwa kubanga bakwasa nyekisa. Sente zezo katezo.
akasente tebaba kazayo kubanga olode nawo we wakampira nari nakakoze sada nganazi jadanga sizirina kati bwabanga munanga akulemye okugobawo wano eranga wamukwatirwa nnyo ekisa gwagenda okugenda oli muyanko ase ekisa simanyi ekisa nze tebinkolera na ye fuderi wange nze ngamba wanu sivaawo kubanga nze fuderi wange nze semwereka wanu Bobo yagala balo mugenda genda babiri nze sikuinako buzibu Omu musawo tusonyiwe kasita bukede tugende bukede naye lindako lindako tusoke togere non kakati banyabo ne basebo njagala mulongoso obuliri buno ate bwe mumala mugende era tugenda tugenda kudda muko kubera wa tugenda ekyo kusula mudwaliro chikoma lero mbasonyiye muulide tuulide musawo iyo singa nziramu nenda be chikolwa kino njabaletera police era tugenda atoleta police era tugenda nafe osanze nga tugenda nyumba twajifunyo lwalero lwenyine we tugenda okuyingira nyumba ya kati mulongose nsange bitanda binonga bichafu mwenno muli mutemulina gwene balo gale musawo tweyanziza Gwe, omusawo rero katabadde mukambi jampo omulimo naye mama ne sente nazo nali nzagala nnyo ha rero tufute rero mukambi sija kukura ndabizira ki nongo sama unange banange Gwe, omusawo mukakate gatuka polisi de polisi njitya yangu wa ate kati ekyo kurongosa bo wanu message yo yesate yo jiwulira naye calls tozuwulira Kati nogula otu yingira kwa tuwaze kuchalira kwa. Yeni otu yingira tetuna nabira kwecho. Kumwe kuomu. Zeteri ya yobi akunde kawa nubuomu. Mwe mje mugende nga seo mbumunda bie kuteri. Diru, buli omu akulachi. Waba wa sigara. Kula ofi mba jensa sula. Ah, siya. Tufu wako zange. Gwe dene simu yange. Simu yellow kinze. Sivite gene. Ate iPhone simu mjivu nini. Chichintu chituno nyo wadu ufuna wali makanika na aji kukaniki ya genda. Ate makanika wacho mpa desente za ojiro kingisi. Hello, oye. Ona sister wangato mbuzi za kati. Sister wange? Hey. Sister wange wawate. Like ategeza mungu Yesu Kristo. Ona si brother. No, Mkwane. Hold on a moment. Eno sina ya sister wange no. Ona si brother. Ona baby friend wange. Ogambi yache? This is my boyfriend. Who? Ona boyfriend wo? Yes. Who? Goyo mwitotia. Sister. Oya sister wafe Patricia langa we nagamba nga yes. Steve. Hmm? Bisi biyokola. No like ono sister wono mumoyo bitu yes sister in Jesus. Atela gamu no li boyfriend we. No as a boyfriend friends. Hey. Yes. Chengeza ko kugamba. Kenda. Nenda ko kugenda ko kubige simu. Sakulimba Patricia sister wafe. Dero sigenda kurana, sigenda kuyomba neka nkweso nye. No, dabai Patricia. Ono sister like mu. Kazi ni sister wafi. Like mu chachi. Patricia. Pusa kundike na wu. Ani na wu. Ato mulumba tingani wala. Uwa dechibo ina chompa na wu. Kwa Patricia. Lero na wu. Patricia. Mugira muerega. Muna amalentalo muna da. AKASATTIRO BASATTIRO